Program Tasa Makago nge wagidwa Kazali harambe mucho se mikisi Kajufu wanafwe Kaka umisoko kamala Kukulisa nyomu kumula mu kwa fe Webale kuwa mulabi mulungi Ateka tugende maso Nembozia. Wano kwele survivor, tusangiwa wano ku Ham Towers Building, first floor, room 65, opposite Makerere University Main Gate. Abagala okutufuna, tuli ku namba 0-72-1855-375. Kati tugenda kufuna, ebyavudde mu sample ze twajjako. Mama w'omwana. Sharon akonga. Sharon. Nga tonasoma Sharon. Oli oti. Yende. Kozi ku mulundi guli wangamba nti Joshua yetata w'omwana. Yee. Bwe twatuuka egaba batugamba nti walinayo abasajja abalala. Amazima galichi. Kwa manyo kutusinga kati wana soma vya mdiene. Kwa kwa sobo tubu ya ansa na nediene yedi wana jiso. Joshua itata umu. Joshua itata umu. Simulu lebasa. Tulabe viku watagana, obati viku watagana. Tuwajia samples kumwana, baby. Era erinnya ayitibwa Gift Mukwaya. Twamuwali atata. Twamuwali nnya lya taata lye baamuwa. Ne taata amannya Mukwaya Joshua. Bwe tuba tukola DNA, tujja ku bantu bano sample, ebintu bino ne bitwalibwa mu lab mu United States of America, ne tubisindika ne bikolebwako. Eddwaliro balita DNA Diagnostic Center lisangibwa mu Ohio, United States of America. Tukola test nga abiri, nga tugenda twekenneenya endagabutonde ey'omwana n'eya taata, nga tugeraageranya okulaba nti balina akakwate oba eggi lya maama lyasisinkana enkwaso ya taata, ne balyoka batonda omwana Gift Mukwaya. Bwe twagenda nga tukebera twajjamu bino. Nja kusooka kusoma mu 40-40 oluvannyuma tuze mu Luganda. Ekisembayo ekyenkomeredde nga tumaze okukebera gye bayita conclusion, kigamba interpretation ya results, egamba the alleged father is excluded as the biological father of the tested child. The alleged father is excluded as the biological father of the tested child. Muluganda notegeza. Muluganda kigamba nti asubirwa okubeera taata. Joshua Mukwaya. Joshua Mukwaya. Abaliwo okuba nti si omu obanga si ye taata wa Gift Mukwaya. Era chigamba, the alleged father lacks the genetic markers that must be contributed to the child by the biological father. This probability of paternity is 0%. Chize mu Luganda bakitegeera bulungi. Chigamba okumalayo, chigamba nti asubira okubeera taata tayina ndaga butonde yonna ekwatagana
na ndaga butonde y'omwana eyatayina ku ndaga butonde ze twasanze n'omwana tewaliiko Joshua gye yamuwa tewaliiko gye yajja ku Joshua muchongo umba umba kitegeeza ki mukumba umba kitegeeza nti gift aina taata w'omulala atali mukwaya Joshua umwana osinga wangi singa ekintu kinumiriza ku mutima n'etokimulira ku mutima kitegeera wigubanga muzimu bakola ki gukulumiriza okay kwanziza doctor kali bwebityo bwebiri nga tutudde mu rumu eno okonganga wali mama wakonga wali nesenga wa mukwaya Joshua ebintu bwebityo bwebize nti okusinziira ku science Joshua mukwaya si yazaala omwana obadde olindirira okumanya abamu badde muweza n'obubaka byakomawa gamba mulindeeko ekyokuddibwamu kyekyo Sharon wena kyosobola okwogera waawe ngeye gwe nasooka naye toyinayo muntu mulala wadde n'omu n'omu ebintu nga bivuddeyo bulala osobola okuba mu akatambi n'ojjukira Wacho Sharon taina cha sobola kungamba. Senga abadde senga wa Joshua abadde sunzo okuzo omuzu kulweka. Sobola tu gamba jisawa. Sina si, nyu cha kuogera. Banga pimpe ndeko. Na inga Sharon imbande nsaba yetu nulemu. Jia hita iteyo. Agenda anoonyereze anoonyereza alabe mama Sharon kikyo ngamba nze mbadde mbuuza Sharon toyina muntu mulala gwabeerako naye toyina yenna yenna gwomanyi olina okwogera amazima sisulangako nabo agambe nti abazimbi bagamba tasula nkona bo kati ani omulala gw'osuubira womanyi nti oba oli gwe waliko naye gasi beebo waawo baatugamba wagenda walala wokola waa walala wagenda yogera nnyo yogaba gende yogaba okay mama Sharon ejja kubanga oyogera ne muwala wo mpola mpola msobolo asobola okwerowooza osanga alina gw'asobola okunokolayo ate naye ne tumugjako ne tulaba oba ye taata w'omwana fe tweyama tujja bayamba bigambo ki ebisemba ebyo byosobola okwogera mu mbeera eno genga maama ate nga jjajja nze nga jjajja omwana kale ebigambo bimpweddeko embadde nsuubira nti oyo naye kati sirina bigambo byonna ate byenkola ki byosobola kwogera atraba essaawa eyo ali eyo kimanyi waliwo ebifo bingi ebisobola okubudaabuda Sharon Sharon mwana atanaweza myaka 18 kubaba we okusinziira ku ssemateeka wa Uganda omuntu waweza emyaka 18 bamubala nti akuze kuba batuuse okulonda ne Sharon tanatuuka yeeyo so bw'oba ng'olinayo ekifo ekisobola okubudaabuda Sharon nga bw'akyerowooza ani gw'asuubira omulala asobola okuba nga ye taata wa bebi ate tusobole obbajja ku ndaga butonde nayo tulabe oba ye taata tomanyi ayinza okuba takyabijjukira naye ng'ate bwe tunamuwawa akaaganya ajja kusobola okulowooza agambe nti yali bagundi gwe naali yalina ekifo ekibudaabuda tukusaba Sharon yeetaaga okuddayo okusomera yeetaaga okukansolinga oba yeetaaga okubudaabudwa kuba maama afuuse maama naye ng'akyali muto ng'era muwalawe bw'anaaba akuze gwe nawe erinnya erya gift ejamubuuza bingi ng'ayagala obimanya bw'oba oli eyo ng'ali oyiseeko mu mbeera eno biba bizibu byakuddamu nakutereeza
chobola babana abamu bekalakasa naga oja kundaga cha tata ne mumbera Sharon nga jalimu tusubira asobola okuddamu naze mabega akatambi na amanyambu tufu wabanga si Joshua osobola kubanga waliwo omulala esimu yaffe gyo tusobola okutufunirako eri noti musam tano mnana abiri mwemu atano musatu abiri mukaga mubango ine ekifo tusobola okuyamba Sharon oba okufunira maama w'obulimu kuba naye ali mu mbeera ey'okwetetenkanya ng'enjogera ey'olwaleero oba ey'okweyiya nga bw'akolako awo mu kibanda ky'emmere bw'ayoza ku ngoye obudde ne buziba ate era obulamu ne butambulira awo asobole okufuna kasukaali sirema kwebaza kinnoomu abasinziira emitala w'amayanja abaavaayo ne baweereza kasente ebikozesebwa alima wale yaabo waliwo abakyala waliwo abaami neesijja banokolayo kumanya nemwebale n'ekyettendo kye mwakola okukyusa obulamu bwa maama Sharon nkusaba tuwummulemuko katono ate tukomewo.